eliko ne ba injinia bya sindika mugwangeryo ba injinia ba China majega chene gagenda kola bintu bibiri ngakuba just China ebikumi bina mukumi na munana bya sindika yabaliyo kulika ba just ebikumi bibiri ba injinia bano bagenda nga mulimu gabe okutegulula mines obazi land mines ze bomu ezitegeba mutaka ezonno ezale kaziteredwa ya maje nokuyamba timu yaba byobulamu namajega na makumaddembo kutambuza obulungi omulimu. Colombia erinayo, Croatia erinayo, Cyprus erina, El Salvador erina, Estonia erina, Fiji jebali, Finland, Bufaransa, wamu ne German, Ghana ku Africa, Greece, Hungary, India, Indonesia, Ireland, Italy, Kazakhstan, Latvia, Malawi, Malaysia, Malta, Moldova, Mongolia, Nepal, Netherlands, Nigeria, North Macedonia, Peru, nense endala. Ezimu za jayama jagaze ezimu. Belarus ya bajayo. Bulgaria, Chile, Denmark, Dominican Republic, nense endala Japan, nela gamu za gajayo. Zilize zicha ina unakuralilo. Kati amajegano, singa, echimu kubilese mubu zibu kukulana gano kukutaka. Mbigiza ile subila kuwa ndima nabagenda kugajayo. Bagateke mchitundu echeri side yemu, enu wasigaringa tuwacha liyo na chiriyo. Chiyakula nega kula kuburu mbaganyi. Hida mbafa bali bagwanga balita, mbafa uliriza, bali bagwanga lya Indonesia. Bebafa bali bagwanga lya Indonesia. Indonesia inayo lukumi mu bibiri mu asatu momu bya sindika ne batulabo ne, ne baganda tugenda kujja maje mu kitundu echo era ne balabula to damoga kola ko bulumbaganyu firegeza ndi ekigendwa chonna kiba kikenda speed ko kitambulira wadde bagezza ko kongera kuchusa nokola buli kibeta gachonna. Hakati nga liwewewe mito bichata ambula, echimwe chichari mseza wakati mbio na wadebomu zisu uribwa. Ajuki andi omukuru yali arumbe Ekibuga Beirut, enana katuluse nyunyezi muzigenda, nizirumbe Ekibuga Beirut. Omukuru zembezi wa Amerika, Biden mbibayo gara ganyako ne natanya ukosimu. Amerika nesaba Israeli, ekendeze bomu zisu wako Ekibuga Beirut. Ila chovola mantulu nako uruariru, okuva Biden ya yugera nini tanyawu. Enyuiza iza hili retu kwa zisu ila bomu kuchibuga Beirut ya kende ila. Kadi zisu ila bomu kubuga bine bilala. Ngeda hiye, Baalbek, mubitunde vye Beka Vare, mwenimbibuga vye mweri yomu. Kadi jeta denya manji zisu ila bomu kumbe bulikasera. Aba Hezbollah wakati mkulana gono kugenda maso na uvuli kasera ulirucha bongero kasike mizinga mu Israeli. Ekibuga ekisinze okukosebwa nnyo mu bibuga bya Israeli mu bulumbaganyi buno bakiyita Haifa. Haifa ekibuga kino kikoseddwa nyira abantu bangi bakiddusemu. Kibuga kinene kiri ku mwalo kinene nnyo atenga chila bikaburunji Ekibuga cha kitibwa. Ekibuga kino kibayita Haifa. Ekibuga chikuwa dechifo cha kusatu. Mubunene. Mubibuga ebiri mugwanga libayita Israeli. Ye third largest city mugwanga la Israeli. Ekibuga ekisinga obunene enyo. Kubanga Jerusalemu chene nukusinga Tel Aviv. Nenga te juka Tel Aviv ye capital city. Nenga te Jerusalemu nene. Hesinga ne Tel Aviv obunene.
Nurecho bojako Jerusalem. Nujako ni Tel Aviv. Odako ekibuga Haifa chechidako mubunene. Chinene bulungi chirimu ebintu bingi. Ekibuga kino kyazimbwa ku butunnumba ku busozi sozi kwe kyazimbwa. Era nti abantu abakiriko bagamba nti abantu basenga mu kitundu ekyo myaka nga bisatu, emyaka nkumi nga satu emabega egiyise. Ne bajja kibuto erumu nuwansi saidi eno kiva waggulu ne kika wansi. Eno wansi mwalo okuva wali wagguluggulu awuliriza iyo kibuga. Hangali kibuga kino kikoleddwako nnyo obulumbaganyi. Era abandi bagenda nga bakiddukako mpola mpola. Nogenda nga bakiddukako mpola mpola. Kirimu ebyafaayo bingi ddala. Kiri mamboka g'eggwanga erya Isirayiri. Kakati mu kukikolako obulumbaganyi, tulina n'enkambi eziwerako kyebasinze okulumba ennyo. Era nakandika ku makya g'olunaku ekikoleddwako obulumbaganyi badde bw'amaanyi. Hamas esindise ebikompola byayo okuva ku ludda luli. Isirayiri wadde bbomu ezisudde nnyo, naye ate bye emizinga egigenda mu nsi ye gikyaganya awulirizo kukendeera. Gikyayingirayo mu kitundu ekyo kyekisinza okwewunyisa. Kati kino eky'okwegeza mu bulamu bwa Benjamin Netanyahu naye nakyo kireese obuzibu. Kyongeddemu amaanyi wakati mu lutalo luno olukyatambula. Nizi nuna zuweze sawo zigena kwele saa mukaga. Mwanzikini zaba nange ngeende kumburango buno we sawa etanu. Nida chika makumi atanu mwetanu. Tula wubumu kubusamba tuko butambula. Bionari wadamu wiche no jetulimu. Auliriza. Wiche no jetulimu. Bulichimucho na wichitambulide. Kweba za tova kufu.